Akati okuloota nabbubi kye ki? Oba ng'omuntu bw'onooloota nabbubi, nabbubi ng'ekutambulako oba n'obeera ng'otambula mu kkubo n'osanga wuzi za nabbubi ne zikugenda mu maaso. Nabbubi kye ki? Wuzi za nabbubi kye ki? Era zitegeeza ki? Akati okuloota nabbubi kitundutundu eky'omulongo w'Obwakabaka oba Kabaka Ndawula. Kyokka nabbubi ategeeza amakowe nga asatu. Nabbubi akola ekkowe lya Kabaka Bulamu, nabbubi akola ekkowe lya Jjajjaffe Kiwanuka, ate nabbubi akola ekkowe lya Kabaka Ndawula nga bwe tugenda okulaba. Omwami ono agambye nti yaloose ali waka mu kyalo naye yagenze okutunula ku ttooyi nga kuliko kinnabbubi. Kati kinnabbubi ne kibuuka ne kimugwa ku kibegaabega ne kimutambula yenna ne kimutambula ne kituuka waggulu naye ng'akitidde. Kyavuddemu ne kimugenda ku magulu wansi ne kigasiba, ndowooza ne kigasibisa n'ewuzi zaakyo. Akati ate awo yalabidde kkapa, ogambye nti kkapa n'ekuluma ku mukono. Akati akatuntundu ako nabbubi yenna buli lw'omulaba ekiba kimuleese kukusiba. Omuntu buli lw'obeera ewaka n'osanga ng'awuzi za nabbubi mu mulyango, ebintu byo bibeera bisibe. Ebiseera ebisinga obungi lubaale aba akubanja, naye nga nannyini kkubanja aba jjajjaffe Kabaka Ndawula. Oyinza okuba otambula mu kkubo n'osanga wuzi nga ziri mu kkubo wakati oba mu bukubo obutonotono ku makya n'osanga wuzi nga zisibye sayidi ne sayidi. Mu bubwo mu bulamu bwo mu mikisa gyo oba musibe. Era nga ensonga eno so omuntu asangasanga ennyo ennyo wuzi buba bulongo nga bwe bwakusiba, naye obulongo bwo nga bwa bwakabaka. Akati gwe omuntu asangasanga wuzi, asangasanga wuzi, ngenda kukuwa ekikolo n'eddagala ke mmala okumalayo obubaka bw'ono omwami. Akati wuzi okukusiba amagulu nabbubi kitundu ekikulaga nti oli musibe, oli mukwate, entegetege n'amagulu. Era baaba oba nsonga ya mirimu oba nsonga y'amaka oba nsonga ya ki, oyina ebintu ebimu embeera etakusanyusa bulungi oba etakugendera bulungi, kubanga oledde obubaka bulaze ng'amagulu nabbubi agasibye. Kakati nabbubi bw'amaze okugasiba ogenza okulaba ng'ate kikkapa kikuluma ku mukono. Akatuntundu ako ke kakulaga nga omulongo Mayanja naye akubanja. Kye kitundu kya kkapa okukuluma ku mukono. Kitundu kya kkapa okukuluma ku mukono, mulongo Mayanja akubanja ennyama, naye oyo ajjidde mu kitundu kya wango. Kkapa ejjidde mu kitundu kya wango, engoye etaagula ate era ennyama n'eginywamu omusaayi. Akati obanjibwa akanyama nga tugambe oba kwota oba afu, okatwale ku kasaka waggulu okateeke ku kati ku kasaka, wansi oteekewo akabya k'amata n'amagi ana. Oyo ye mulongo Mayanja. Ekyo nno kikolo na ddagala. Ekyo bw'okimala funa ebintu ebiriibwa ebiwuka by'omu ttaka, gamba nga kuyenga obugaati, buteekemu sukaali, funa ebibala ebitonotono bisalesale ng'obutungulu, mansiramu entungo n'obulo, siga ebintu ebyo ogende ng'obisiga mu luggya oba ku mabbali g'ekkubo oba ewantu wonna, ogende ng'obikasuka nga mulimu entungo n'obulo, otonnyezaamu n'empomereza ey'omubisi gw'enjuki. Ebibala ebyo nga tonnaba bigabula, wandisoose n'onaaba ekyogo. Ekyogo ekyo funa olukandwa oteekemu akavawala, oteekemu eddagala eriyitibwa olukandwa, akavawala, oteekemu eddagala eriyitibwa omuwanula. Omuwanula. Kati onaabe eddagala eryo, omuwanula, olukandwa, akavawala, naaba eddagala eryo okumala ennaku nga 2 oba 3 oba 4. Bw'omala okulinaaba, gabula ebibala ebyo nga bwe mbikugambye nga mulimu n'omubisi, ate twala akanyama ku kasaka waggulu ku kati, wansi gabulawo amata n'amagi. Ezo empingu zijja kuvaako eziri ku magulu. Akati obadde okyali awo ne zireeta omusajja omuddugavu n'olwanagana naye nnyo, ne mwekuba, ekivuddemu omusajja oyo ogenza okutunula mu kamwa ke nga kalimu omusaayi. Akatuntundu k'akamwa okuba nga kalimu omusaayi omusajja oyo gw'obadde okuba, ekyo kitundu kya jjajjaawo, oyo jjajjaawo. Naye jjajjaawo oyo ajjidde mu katundutundu k'obwakabaka. Okitegedde? Jjajjaawo ajjidde mu busatu. Akati obusatu obwo bugatta ekitundu kya kabaka, ekitundu ekyokubiri n'ekitundu ky'omulongo Kizza. Lubaale waalimu ekitundutundu ky'ekitambo, naye ekitambo ekyo si kibi, si kyakukwata bukwasi, wabula kya mu nju. Kya mu nju, kya kunoonya kutereeza ekitambo ekikuliko. Gwe musaayi guno gw'olabye mu mannyo, naye ng'omusaayi gwo guzze oluvannyuma lw'okumukuba. Naye jjukira okumukuba si kwe kuleesa omusaayi, wabula ogwo mweso. Gw'olaba nti omukubi oluusi omukubi eŋŋumi ku luba naye n'ajja omusaayi, naye omusaayi mweso. Omusaayi kabonero ka kitambo, omusaayi kabonero ka mulongo Kizza. Omusajja omuddugavu kabonero ka taata Kabaka Bulamu, ate omusajja ng'omusajja kabonero ka jjajjaffe omuzimu. Akati awo nga tuvuddewo omubuuzizza nti onjagaza ki? N'akugamba nti lwaki totumanya? N'omugamba nti nabamanya, era n'akugamba siri nzekka, tuli bangi. N'obagamba nti nja kubamanya n'ebisingawo, naye mumpe obusobozi, buli kimu yakituukiriza. Akati omusajja oyo n'avaawo n'agenda, kubanga akugambye nti tereza ekitanda, mpita wansi mu kitanda. Oyo n'avaawo n'agenda. Baganda bo ne bajja ne bakubuuza omuwonye nti muwonye, mubadde mukyali ku olwo ne zireeta omusajja omulala, naye ye talina nnyo ky'akozeewo. Wabula omusajja wabadde agenda n'akulekera akawala, n'ogamba baganda bo nti mufulume, ke nnina omugenyi ono male okwetaasa. Akati lubaale ono aba amaze okukuloopa ki ky'oli. Okitegedde? Ekitundutundu ky'akawala kino omusajja akakulekeddewo n'ogobamu banno, mudde mu lumu mwetaase. Ekitundutundu ekyo ekitundutundu ekyo okay, kale kankome wali wenkomye. Ekitundutundu ekyo bw'oliba otambudde bajja kikusomesa, bijja bw'oliba otambudde bajja kikusomesa, sigenda nnyo nnyo kukisosonkola, bajja kikusomesa. Weewaawo yenze Omulangira Jjuuko Nabuddu.